tulaba abalabi ba Terefayina amannya Kasiri Adam Kad mbalamusaako mwenna gye muli tubakulisaayo mu ggandalo ly'ennaku enkulu era naye leero tuzze tubeeko kye tugattako ku kisaawe kyaffe eky'ebyamasanyu. Weewaawo Kasiri Adam ono nga sinaba genda wala oli mukwano gwa Alien Skin wakati weekend yabadde wiki eringa eggwako twamulabye ng'asiibula aweese ensawo ku mugongo ng'azadde asibyeko engatto ng'alinga gy'agenda ndaba asiibula maama yabadde omukulu alagawo. Alien Skin yabadde agenda Nairobi ng'alina ofuna obujjanjabi obusingako ku bwe yali yafuna wano. Then n'ekirala ekikirimu nti n'ofunamuuko ku break kuba Alien Skin ye muyimbi ndowooza gw'oyinza okugamba ngo oggyeko Good Life twasemba kiraba ku Good Life omuyimbi alwanisiddwa ennyo mu industry eno nti Alien Skin bino bye baalabyeko mu eno incidence yabadde eyiganga emisana bimutuuseeko emirundi egisoba ne mu 5 ekiro nga bamuteeze kiro oluusi batadde n'emisanvu mu kkubo ne bakuba amayinja era n'alwana n'akola ki n'afuluma naye ku mulundi guno baamusemberezaako okumpi n'okufa nti ejjinja lye bamukuba wano mutulala ng'eryokusaaga lyamusima nti yawungirako ne ku steering ng'ate wavugira waliwo ekiwonvu omuvubuka eyali ku mmotoka eno oyo mulala gwali naye era naye alina okufuna obujjanjabi businga kuba ye bamukuba ne bamuyiza omutwe yamunyenyanyenya bw'ati n'amukola ki n'amuzza kuba yali ku mmotoka eno ebbali so kaakati w'osisinkana near death experience eyo ebiseera ebisinga nti obaamu n'ekiwugwe kyoba weetaaga okukola ki okugyamu ate ng'ebiseera ebisinga kiba kizibu nnyo omuntu okuwonera we yalwalira so kati n'atambulamuko agenda afuna obujjanjabi obusingako wano naye nga na kino kyolaba kyali mu kukola kyali mu kuteekingamu nga break aba akyetaaga era nga ba artist ba Uganda ebiseera ebisinga tebatera kitwala nga kikulu ne waliwo ekintu kyotuukako n'omanya nti kaakati kino kisusse ku competition kati buno bufuuse just butemuso alina okuba nga afuna obujjanjabi obusingawo okwo then n'okubanga kakkanamuuko ng'omuntu. Kyemanyi nti obulumbaganyi buno guba musango eri ababeera balumbi omuntu oyo. Alien baaloopa omusango era babanga baaloopa kati kafulumyemu ani agoberera omusango ogwo. Alien ekizibu kye yagaana okukaaba kasita yamanyi akyali nti abantu bagenda kulwana. Olaba Alien ennaku zino bakwatagana ne fiiki bulungi naye Alien yali asobola osiba fiiki eriyo pate eza influencinga nga fiiki okugenda n'akasuka amayinja ewa Alien kati abasinga bino abasinga bino byonna mulabanga ebipya naawe wennyini awo nga ku studio ya Sweet Kid era still yabakuba amayinja yali fiiki nebo ne bakkiriza ne bagamba nti ono muntu waffe twakolanga naye tuyinza okuba twafunamuuko obutakkaanya katukireke tuleme mukwata bubi oba mu maaso awo tusobola okuddamu ne tukola ki ne tukwatagana era walaba layita ono baddamu ne bakola ki ne bakwatagana so kaakati ne ku luno sisuubira nti aneesitula n'agenda n'akola ki n'aloopa kubanga incidents zibaddenga nnyingi ku bibaddenga bimutuusibwako naye tavangayo kuloopa oba kusiba muntu yenna so sisuubira nti ku luno waanaakita simanyi ayinza obutakikola. Omuntu atulaba yandyebuuzizza bw'oyogedde nti Alien bamulwana y'omu ku bayimbi basinga okuwalana industry emwetisse olowooza lwaki? Industry yaffe tulina ekizibu kimu eriko abantu abakkiriza nti be bagifuga kati artist yenna bw'ajja nga tayise mu layini yaabo n'agaana okukola ebibakkiriza byateekeddwa okukola ku sayidi yaabo ebiseera ebisinga entalo zikola ki entalo zibaamu. Alien abadde artist ali radical nti eri bintu bingi byazze n'awakanya nti olwaleero ba artist bangi bakkiriza nti olina okugendako ku media buli kaseera interview n'ozikola kati olaba kino ekyamutuuseeko singa kirina artist omulala gwe kyatuuseeko singa interview akola emu ku emu naye ye asobola okukikola kyo kigaana kati abali mu media abamu baba nabo si basanyufu lwaki mu kaseera nga kano ffe tuba tukwagala naye tokola ki kyokka ate ne mu kaseera ng'alina ebibye byayisa era still tebakola ki tebajja kati n'abanga alinamu ekiwayo ekiri mu media ng'enkolagana ntini najja mu bapromota n'ateekawo enkola ye n'agamba nti nze nyimbira ssente bwe ziti ate nyimbira ku zero balance olwo nalwo olutalo ne lukola ki ne lubeerawo naye kati kaseera kano ekyo kye tuyinza okutunuulira ekintu ky'ebyobufuzi kino kyayingira nnyo mu ndongo Alien alina obutakkaanya n'abantu abali ku ludda oluvuganya
then kati atayina n'obutakkaanya obuli intano n'abali ku ludda luno lwa gavumenti nti mulimu babbulooka b'endonga babadde nga bapapangisa abayimbi mu kampeyini kati nabo ali mu kkubagana nabo nti ye yabagaana okubeera babbulooka be ayagala kwetuukira kwekolera bintu bye kubakkiriza nti kaliya yagikola kyagizimbye lwansonga bano we batuuka for example wabayo obukadde 10 ono aba ayagala kuweeko kamu oba emitwalo ameka naye ng'ate jjukira gwe product gyakola ki gyatunda kati bali already baba bakakasa dda nti omusajja ffe tumuyina kye tunaamugamba kyajja okukola ki kyajja okukola okitegeera kati ye n'akigaana kati mu kaseera kano entalo zayina ezisinga okuba ennyingi ziva ku defyinga order ebaddengawo artist butya bwakozesebwa emabegako omwalabye palaso ng'akaaba ebyakola tunes Alien yabiganirawo ng'ajja n'abaganza okozesa ennyimba zaabwe kukola tune osooka kunjokyayo nkalu n'endaba n'omakakasa nti bikola bwe kiba nga si ekyo then ennyimba zange zireke era okakasa towuliraako luyimba lwe mukola tune kati abo bonna basigala bakola waliwo oyogedde n'ogamba nti Alien babulooka bajjawo wakati awo be batandise kubanga abamu bamulwana ate ku side yo erisa ate balitunuulizza nnyo abaddala b'opposition abali ku ludda oluvuganya toyinza kugamba nti ne wana bamukubye abamu bagambye nti muyinza okuba nga abano babulooka basindika bano abantu bayitire mu kifaananyi ky'opposition bamutuuseko obulumbaganyi ab'opposition bo balina ekizibu kimu nti ebyobufuzi babifuula byakirwanire nti olwana bulwanyi kakati oluusi ensobi gye bakola ne baba oluusi si be bakoze omusango singa nkeera ku makya wano we tuli omuntu najja n'ankuba ejjinja Saimo Kawaraata n'atweetinga nga twakamaliriza wano tewannayita ddakiika 5 n'agamba otulabye tukulazeeko amaanyi ku social media nabano ne bajja ne beewaana nga balinga abagamba nti kaakati olutalo tuluggusizza ke tumaze ono buli kimu kikola kitambula okitegeera kati ne poliisi nayo kennyini bw'eba enoonyereza omuntu tesobola kubuusa ono maaso avuddeyo ne yeewaana n'agamba nti nze nkikoze ate neenoonya omulala asirise yensonga lwaki abantu babeera seetapu oluusi ne mu bintu naye nga kiyinza osoboka nti abana basirise bayinza osetinga n'omuliro asirisa asobola osetinga omuliro naye kati gwayogedde ayeewaanya wewaddeko obujulizi era naliko ku live emu ne ŋŋamba abavubuka bannaffe abaali bakola bu vidiyo ne mbagamba nti muli baganda baffe naye ate muli baganda baffe abasiru katubataase olwaleero okoze vidiyo gyetunuzzaamu weewaana nti gwe wakubya Alien Skin tugenda mu kaseera ka byabufuzi ebigenda obbeera mu tension ey'amaanyi singa bakukwata nga bakwatidde ensonga ndala naye ne bakuyunga keesi nti mmwe mugenda mukuba abantu amayinja ng'obujulizi obutandikibwako bwe buno bwe weewaako kati ogenda kunnyonnyola otya abantu weewaawo ni Kasirye ensonga za Alien nsooke tuziwumuzeemuko tutunuulire twabadde mu ggandalo lya Easter ebivulu bingi byabaddewo naddala Easter Monday esinga okubeerako ebivulu ebisinga Easter Sunday waba ebivulu naye tebiba nnyo bingi njagala nsooke atwala ku telefayina essaawa zino abali waggulu basooke bantereyo emboozi ya champagne ekifaananyi ekyo sooke tulabe ekyabadde ku Forest Park e Buloba ebyolabye ku telefayina y'embeera eyabadde Forest Park e Buloba embeera bwetyo bwe yatambudde nalabye turn-up eyabadde ey'amaanyi kati wano njagala tutunuulire bino ebintu amanga Kasirye tunuulire amaanyi ga social media bwe tutuuse mu kaseera kano naddala abavubuka bakoze ekivubo ekyo kya champagne abasinga batakimanyi nga bakirabye leero babeera ku TikTok mu budde obw'ekiro balina abafolowa olunaku bakola show yaabwe y'ekiro eyo boogera nti tugenda beera ne champagne festival okitegedde ne batandika okugipikira ku social media ne bapika okutuusa olunaku olw'eggulo njagala sooke tunuulire amaanyi ga social media gayina impact ki naddala mu kutegeka ebivulu bino nga twesigama ku kifaananyi ekyabadde ku Forest Park e Buloba abatukulembera bonna balina okukimanya nti social media kaakati nayo weeringa alternative media kubanga byekozeeko ebikoze kati abantu abalabye ekivulu kya champagne katubaweeko ka background bano we bajja idea waliwo omusajja akola content w'obwana obuto ng'ayimiriza mu layini busome ebigambo ebyenjawulo kati yabuteerawo ekigambo champagne obwana ne bujja nga busoma kyampagane kyampaki kati ne mumamu akakiyita kyampanya eyo layini neekuba nnyo abantu ne bagyagala ne bagyembuleesinga
kakati bano Crystal Panda ne Bruno K kwata muntandikwa ne DJ Roger yaliko batandika live eno ne balonda ekigambo ekyali kikutte ku social media kyampanya ne bakituuma live eno netandika okubanga etambula byonna byetololera ku TikTok okwo yes byonna byaliva ku TikTok ne show neva ku TikTok kati batandika okukola zi live ezo ekiro ne zitandika okubanga zikola kinga zikwata kati balina mushes amanyi ze bakyazanga abantu ne zijja ne zikuba abayimbi abamanyi batandisa ogikyalako kati Crystal Panda yomu ku bantu boyinza okukkiriza nti bwe kikwatagana ku high level averaging mu brand yakola ki ayinza okubanga alina ekifo kula yini eyo lwaki alina ebivulu bye yakolanga mu masomero n'amaliriza nga abikoze mu Panda turn up neba nayo nga yagizimba paka yatuuka nekola ki nekola kati wano batandika kyampanya nekikwata then ne batandika okulanga kye bayita kyampanya festival gye bakoze olunaku lwaki olunaku lw'eggulo kati kitegeeza bagezeseza amaanyi gaabo nga bakyagayina ne bajja ne bagakozesa ne babanga bagakolamu ki ekivvulu kakikulaga nti social media esobola okuvaako idea ya product ne bagizimbira okwo ate ne bajja ne bagitunda n'okugitunda eri abantu ate abantu ne bakkiriza ne bajja kubanga babeerako nga bakola ki babeerako nga balaba ekyo kyokka kirina kulaga gwoba olina abantu b'okulembera nti kaakati balina kye bayita alternative source of ki income gye basobola okujja ne bakolera ebyabo olwaleero ojja kwekanga nga Bruno K ng'omuyimbi ebyobuyimbi alinga neyabivaako amaanyi awo gakola kigakkakkana naye olwaleero ajja neyebbululira ate mu kino ne babanga bakitambuza ate nekikola ki nekikola kitegeera so kitegeeza social media revolution egenda ekola ki eyongerera ddala okutambula ate nebeera impactful kubanga bano si be basoose betulabye abavuze ne bakola ebintu ate nebikola ki nebikola olwaleero nze ntudde nawe wano nena ndi product ya social media ate nenzija netambulizako ne brand yange eyengoye nayo nogirabanga ejje kulampolampola kakitegeeza nze sizze kusaba mulimu gwali mu gavumenti neyiriza kati gwe kyolina okukola kwe kuntereereza internet infrastructure neyongera okugaziwa nonsalira emiwendo gya data nonteerawo embeera ensobozesa okukola nga sizze kutawanya nga abakyampanya tebali mu kukola. Leka kino Kasirye owai mu kaseera kano ekivulu kino numbers zino wezijidde mu kaseera wakati nga olwo mukulembeze munaddiini omu yavayo n'agamba nti TikTok terina mugaso yeetaaga okuwerebwa mu Uganda ejiddeko bibi byokka message ki gy'oyinza okuwa omuntu ng'oyo? Omukulembeze oyo tumuwa nnyo ekitiibwa kubanga muntu mukulu naye tetumuwa kitiibwa lwa contribution ye gyakoze ku society kuba toyinza kusanga gurupu y'abavubuka b'ogamba nti ono yeyabongerako kino kati ye talina moral authority eyimirira ku kintu kyongera ku bavubuka kubanga bano abavubuka buli bwe bafuuka bize ne bafuna ebyokkola nga bayitira eno kimuyambako nabo abandi mutawanyiza oba abandi tawanyiza society obutagikola ki obutagitawaanya mu kaseera nga tuli mu kkaaba bbula ly'emirimu omukulembeze ali mu kitinga ekyo atuula ku gye bayita interreligious council nga enzikiriza zaabo nazo ziyimirirawo ku bavubuka yandibadde alwana nnyo ku bintu bino okubanga byongera okukula n'okukuzibwa okubanga abavubuka bafuna opportunities zano okukirwana kubanga kitulaze nti kireese better opportunities than bo ze bakola ki ze bateesaako abakulembeze bonna bembulesinga ekintu kino bwe kiba kiyitako enjiri yaabo tekirina buzibu bwe kiba kiyitako opportunities abalala tekirina buzibu kakati naye kiba kiyitako criticism ajja gy'oli directing olina bye wakoze then yita ku mitimbagano gino gyennyini okitereeze than okukirwana. Bwewaawo still ku bivulu ku Easter Sunday waliyo ekivulu ku kalenda wano Makinde mwe tusinziira twalabako omuyimbi Mansour Semanda abangi bamanyi nga King Sir yayiri ku stage ng'ayimba amaje ne police ebyokwerinda ebyenjawulo ne balinya ku stage ne basooka bayimiriza ekivulu jo nalabyeko omwogezi wa police Patrick Onyango nga yogerako n'agamba nti waliwo obutakkaanya wakati w'omuyimbi n'ebyokwerinda obutakkaanya obwo omwogezi wa poliisi yabwogedde kusinziira ku story gye nalabye kati wakati wano kiki kirina okukolebwa King Sir alina kwesonyiwa kuyimba nyimba za byabufuzi oba poliisi kwesonyiwa bivulu bya King Sir n'ayimba na performing? Ekyamazima tukkirize tugaane nti poliisi waliwo weekulagira nti emergency yaayo ekola nnyo kuboogedde ku byobufuzi than ebintu ebirala omanye emirundi gye bayise fire brigade nejja nga terina mazzi omanye emirundi gye bayise poliisi mu emergency eziri serious nejja netajja netasobola tuuka mu budde
kati ate we mutulaga nti mu obudde mubuwanya abayimbi n'okusinga ebintu ebirala bya emergency ebikosa then kiba tekikola kiba tekigatta olwaleero ng'abantu bazze mu kivvulu ng'ekyo nga bazze kutyakala baba n'ensonga lwaki bazze mu kivvulu ewali King Saha ate ne babeera okke nakyo ako osobola okkaleka ne kapaasinga n'ayimba ennyimba ze n'akola ki n'atambuza ekintu kye nga bw'akola ki nga bw'ayagala okkitambuza nze ndowooza twandifunye approach endala ku bintu bino ebigenda mu maaso gwe omusirikale kennyini azze okukwata King Saha ku kalenda naawe ekkuba eryo lyoyiseemu patrol yo tesobola diyita mu mwaka nga tekutuse kakitegeeza n'ono byayimbako nabyo weebiri naawe byozze omukwatira ensonga zo toyagala insighting batu kati naawe ensonga yo weeri kakati lwaki abatukulembera tebabeera influence okukola ebituufu bye balina okukolera abantu zaani okulwanagana nabo kubanga teri King Saha nze nsobola okuba nga sikkiriziganya na approach ye waakola bintu bye ne teri kyayimbako kitaliiyo byonna weebiri ndowooza the best solution yandibadde nti mwe mugyeewo bino byayimbako atuuke ng'ennyimba ze ziri irrelevant n'azironga azi byayimbako weebiri ye ne waanaava nazze mu kivvulu ayise mu kkubo lyerimu naijje mu kivvulu ayise mu kkubo lyerimu kati kiba kizibu kyakunnyonnyola muba buzibu bakuwonereza nti naawe kennyini omusirikale oyinza okuba ng'okomplainize ng'oyingira n'ogamba n'ebinnya bya wano byo nga biremeddewo nnyo kuba eri ekkubo kkambwe ezzibu okitegeera so kaakati kitegeeza ye bw'abanga ekikuleetedde okuba nga oyagala omujja ku stage kuyimba nnyimba ezo kati nange kennyini naawe oba tosobola kijustifyinga kubanga oyise mu mbeera yemu okutuuka ku kifo ekyo kyennyini okitegeera so tetulwana na bayimbi ku biki bye bayimba tugezeeko okutereeza ebyo bye bayimbako biveewo batuuke musiki waaba afuuke irrelevant kubanga nze ndowooza ekyo kyekiri beta lwansonga kirabika bubi nnyo mu nsi gye tugamba gye tweyagalira mu ddembe lyaffe okubanga ate kifuuse kya bulijjo amagye okulabikako ku siteegi nalabako amagye wakati mu kisaawe ky'omupiira that is too much insecurity gye tuba twolese eri ensi kakati nze ekizibu kyange kiba kimu bwe tuba nga tutuuse ku mbeera ereeta poliisi ku stage buli kaseera embeera ereeta poliisi oba n'amagye wakati mu kisaawe ky'omupiira then kitegeeza tubeeko bye tutereeza ebyo bye tulowooza ebireeta okwegugunga kuno tukumalewo olumu kufuuka irrelevant naye watali ekyo tugenda kuba tufuna ekifaananyi ekibi nti ebifo ebisanjukirwamu bino byandibadde at least nga uniform zibibeera nawala nnyo na mpozi nga waliwo emergency ezeewo ne mulyoka mukola ki ne mujja naye tetusobola kugamba nti amagye galinje ku stage olw'okuba galina ennyimba z'omuyimbi ze gatakkiriza kola ki ze gatakkirizaganya nago finally ku kintu ekyo nja kubabuulira ekintu kimu nti bw'otunuulira mu ggwanga erya America waliwo abayimbi abayitanga aba NWG niggas with attitude bayinanga akayimba nga bakayita weegire poliisi abantu banakyetereereza naye nga boogera ku butakkanya bwe balina nga bakola ki balina ne poliisi waliwo we babateekera ne poliisi eri serious mu kifo nti tebaluyimba naye ng'abantu lwe bazze okuwulira era bamaliriza bakoze eki baluyimbye ng'ate bataluyimba kigenda mbeera dangerous nnyo nti abaddu bajja kwegugunga dhani okubanga baluyimbye kikole ki kigwe bulungi baluyimba mbuwaze era poliisi nejja negezaako bakwata akatyakalo ne kakola ki ne kabaawo kati obutyankala n'obwo busobola obuveeramu obulamu bw'abantu okugenda Kasirye njagala mu dakiika etaweremu osibule kuba tulaba webale kujja n'obeerako nange n'okkiriza ne tunyumyamu ku makya gonna kwolwaleero abatulaba ku BBS Telefina mwebale kubeerako abagoberera ensonga zaffe eza art ne entertainment nammwe mwebale kubeerako abagoberera ensonga ezikwatagana n'ebyobulambuzi okubanga tumaketinga Uganda ebyetulwa destination eyakabi nammwe mwebale kukola ki jampa zo ziriwa mwebale kubeerako ejampa zibeerawo omuntu bwakola orders funa ne t-shirts ez'enjawulo jampa eba ya mitwalo 8 then t-shirt eba ya mitwalo 5 twebaza nnyo buli we mubeerayo nga mulaba mwongere okuwagira entertainment industry ya Uganda kubanga providing opportunities nyingi eri abavubuka abato wewa butereevu ku BBS Telefina olunaku olwaleero sigenda banga nsukka wano olutambula ensonga nyingi zibadde tulina okuwayamu naye nda twanokoddeyo ez'omuzinzi ezabaddewo wakati mu ggandaalo lya Easter mbakulisayo mwenna lunaku lwakubiri mugende mukole twazzeemu ddokola bali mu kibuga Kampala wempitidde wonna nga jamu akutte ekitegeeza nti abantu bazzeemu kutandika okuba nga bakola kambagaliza olunaku olungi wangaala ayi maaso moja